wamwe nayo mukola embaga ku Saturday ne mujiddamu ku Sunday ne mujagala ku Monday nga bakola jikole abagala mbaga orane yakabaka tebera ate kirina buzibu bazikole abagaliza olinga bakoli midde asikolinga asikukolima akole buli kimu kyayagala naye omwana wange asome omwana wange alagwe mukikaakye wali mukikaakye kati levo gye tuyina tuyina levo bbiri tuyina levo ey'okuyingiza yinkamu omwana alabirirwe tuyina levo bbiri ey'omwana afune ekikaakye katusose ne levo ey'omwana alabirirwe then tudde ku step 2 eyabannamateeka benna bemwafunye omwana ategeere ekikaakye si bwekiwa yes tuyina levo mmeka bbiri omwana afune ekimulabirira omwana amanyika ekikaakye si bwekiri kati bebintu bibiri baloya we bali okuyambako omusajja wo wonna waali babeere nga bakolaki kati DNA endowooza we zijjo tandikibwa kyekugambe nti levo yange ekozeeki egenda kuggwa levo y'abalooya abagenda okuyamba free charge imalabyeko ku makya kabaka free charge togenda basasula togenda kukola ki naye omwana wafuna obwenkanyama yetatawo muki si bwekiri era we bakusasuza ojja wange ne tubakuba mu mawulire nti bakutoozezza wadde ekikumi naye babakusasuza ne baba kusiza nze ndi ready. Maafina gwe party yo zanye party eriwa. Nze party yange genza nye. Njagala mu okadde buno butano. Afune wakolera. Ezo bazitenze ikano. Wodeko. Wa Uganda. Yes. Ne party yange mukwano. Ezo. No pressure. I tell you, bagger. I'm not sure. I'm not your friend. Music. I'm not your friend. Akubalire nahurumirirwa nanumirirwa mbananga akikubalire akikubalirire ddala na buli kimu kyonna kyoteekateeka okukola kiyite mu buyisi allahu akibar genda genda mbananga neyanze nge simanyi oba nkole ntya obuyimba bujjeko neyanziza maama bwe bali kulumirirwa funa saluuni oteeketeeka saluuniko njakujanjikyalire nange njakujansibire ngaeyo akalango kabwerere nokuwasa emba nkakuwadde kabwerere nefalukutomwekalango wadde bwerere okamwadde kabwerere saluuni wefulumira nze jja okusooka nze kasoma wagana okusooka okusiba envi maafina webale nnyo yeyanziza nnyo maama neyanze webale kuwulira mulanga gwange anaki maafina senagamba singa kyali kisoboka nenko ku myaka gyange nyo buzibu nsinga emyaka singa emyaka gyange mingi nandi wagenda kuba ku gyange naye sinange gye nkola ki tolina bwe sirina kyakwogera waawe fiina asiba enviiri ndoze nti asiba ne bakasoma ababala bonna advise ye esembayo akalowooza kakasembayo ku famire eno nze kyenyinza okusaba nti kwesonyiwa ndoza kusonyiwagana kusonyiwagana omanyi mundaba abatulaba nze siri mukyala nnyo nze faluku gwomanyi ebbanga entalo zenu anyi ozimanyi yes si buli ayogera nti ayina amaanyi omuntu asirise teyejjusa ebintu bino byonna singa byatandika newabeerawo okusirika byonna tebyantuuse gye biri naye kwe bwe lwogezaako okutankuula
wabera yakavai rogeza ko kutankula wabaya akakola chi kati safi we yavayo nga yekubirendulu ngomuntu nga akabanga omuntu yandi baddawe womukisa omwami we namukwe namgambo mwe safi umwana we ukakasanti wangu jangu wano batukebera omusayi choka simu no mwana angere mitiandira byagomanda okiraba ne okwagala okuva nti ffe tusobola okwogera nitukwesa omukutu okwogera bibireese bino so nanti mafina nina kyembuuza nti buli mukyala anaavaayo kuba Remi esaala zino yali makago buli mukyala anaavaayo nti omwana wa Remi talina moral authority kubuuza nti bannange nze atudde mumakaga lono nagenze nendaba ebeera ebaddewo nga ndaba gwe oli mukwano gwaffe mu mawulire ate ku saidi endala ono omukyala mukyala ku saidi kati nendabira ddala ng'ensonga zikwatako mu ngeri emu oba endala ne neebuuza maama Fina ali ku saidi ki ate amawulire nga gasose ne gafuluma nti obidduseemu omukazi Remi yakutiisizatiisiza nagamba ani atiisiza ani Remi yakutiisizatiisiza ne banene mutemuwemula mubanga abampemula omwana wange Fina ageze nangamba angambe ku matter fact nanga wasuze tya mama Fina konze nasuzeeyo nina akantu kwendabye konze kantu ki mbu Remi yakutiisiza okuyamba ki nabuuza nti mama Fina gwe mmanyi nga Fina yambuuza mama Fina teyantiisiza teyantiisiza naye ekigambo kyayogedde kyannumi waliwo omuntu basebe ne banyayiza okugamba ekintu nga naye ono muddemu ki nosooka nosirika nokaka nayambuuziza nti mami yangambye yansabye busabi infact Remi teyanyombeseza yagambye atya yangambye nti mami nti wangi nkukubidde nga bibi na bina emaze okutweninga naye nga bawudde nti mama Fina ayinako kapati kawoleza Sophie okiraba mu program